Abaana ab'obuwala obubaka bwe nsooka okubawa kubeera bakodo nnyo. Kubeera bakodo nnyo. Batume emmere ewaka. Nedda. Baleme okwegadanga mu nsonga bakita batya ez'obukulu nga bakyali baana bato. Kubanga ekyo kintu kirimu obuzibu bunene nnyo eri omwana. Kikosa enkula ye, kikosa emikisa gye. Kubanga omwana ono watandika okwegattanga mwana muto n'abasajja. Nga we nalaba wano abaana. Abaana bajja wano, mbu abasajja babalimba mbajja bawa ssente, naye nga talina na kyayambadde, yesibye kaleesu kalimu ebituli. Atulaba omulungi, tukwaniriza nnyo weebale kubanga otwegaseeko nate onaku olwaleero. Nate tuzze okubanga tuwayamu. Ndi wa mukisa, mwattu ebiseera ebisinga, gwe ndi naye si mwangu wa kukwasa, naye kinkola bulungi onaku olwaleero. Tuzzeemu okusisinkana ye Dr. Kulthum Muzaata. Gwe ndi naye nga mumanyi bulungi. Si mukyala mutini, manyi abakyala abalina zi PhD mu Uganda wano si bangi. Naye y'omu ku abo era nga we twogerera educational officer oba officer education services wano mu central. Ye Dr. Kulthum Muzaata nga bwe gambye wali gwe tugenda okubanga tuwayamu naye ku nsonga ez'enjawulo mu ggwanga lyattu Uganda. Era kansooke musaba babuuzeeko. Nate tuli okay tugene maso. Nsanyisa okulaba doctor. Kale sebo, nange nsanyisa nnyo okulaba. Mwe bali kunnoonyaako all the time. Munoonya! Situsanyusa busanyusa, naye olina ebizimba. Ebizimba, alhamdulillah. Wow. Oli ayinza okusooka okubuuza n'agamba nti nga bwe nkwanjudde oli educationist. Naye kiddala kyokola oli asooka kitegeere tulyoke tugende mu maaso. Ndi educationist naye kiddala kye nkola mu KCCA. Kati mu KCCA nkola inspections. Kugamba in summary, I assure quality assurance mu private and government schools. Okuva mu nursery paka mu high institutions of learning. Ninga tuwa tu inspecting amasomero, tuka support supervision, ili haba somesa bafe, tuwa licenses, webi chifu, biemba nkola. Chinkola bulungi, kubanga njagala ntandikire ku kigambo cha byanjigiriza kyennyini. Tulaba ebyenjigiriza, oli ayinza okugamba nti byagwamu nabe. Bitya nti bukya COVID yajja, ebyenjigiriza tebikyategereka mu ggwanga Uganda. COVID abikosezza. Simanyi gwe kicho inza kuogera kuntataga nyeri wo mu education system mu ggwanga lyattu Uganda. Kubanga abaana abatuula ekyomusanvu tebamanyi baddamuddi, abatuula sini eyokuna tebamanyi baddamuddi, sini eyomukaaga bibyo byakomyewo nabo tebamanyi. Kicho inza okwogera ku mbeera eno mu byenjigiriza byaffe mu ggwanga. Ekyamazima COVID-19 yatataganya nnyo buli sekta ate mu nsi yonna so si mu Uganda mwokka. Naye lwakuba nti ate education system yaffe bambi yatataganyizibwa nnyo kubanga na kati abasomesa tebannaba kuddamu kusomesa, amasomero tegannaba kugula. Okugyako abalina international curriculum bo basigadde abaana basoma virtually aba IB kati negana amasomero tukaita first class schools basigaye na basoma virtually tuita international schools ngo nedda ngo zije ko natuna gana gafe tugeze nga galohana city parents ga green hill abana basigaye basoma online ne katika bana bana fabalala bobambi basigala batudde bakera kuzanya kwepena kuchalo abala kutambula abalala bana bakulumba adolescents bafuse ba teenage mothers kugamba webityo. Na yenga kurokusa tuluno, tuina kutani kukugema basomesa. Kuwanga kati okugula wa masomero, chigena kusinzira kubasu, chiga dependinga kubasomesa. So ila mba kubiza, babelenga bajumbiro kugemebwa. Babi banabati bagemebwa, ila kusomesa kugenda kaluba, msumete gajia kugula au. Atela uli msomesa alieyu, akirizo kugemebwa kubanga, ila nyogali baga gudua wonga namba ziwez. Kati guataso meseze, atagemedwa, tibajia kukiriza kupira mubana, nga siva geme.
Abasomi sebe naba gemedwa. Abasomi ganoga jakugura. Yeah. Dokita katono nyo kunsonge njini kubanga tuchimanyi nti it's not mandatory. Nze ogendo kubanga ngemewa. Era chabwe ya galide. Nti bwembanja gade ngemewa. Wano muba temwe ingiride edembe liyo msomesa. Panse sagala kungema. Luachi nkakibu kubanga ngemewa. Ulu kubani no kusomesa. Kati eche chibuzo. Izo bato chwade muntu mutufu ya wandwa do chwa a health worker babo bamanyi benefits ezili mukugemebwa kati sawa zinsinza kuyingira nsi yonna tugeze Canada nga sigemebwa bakati ono COVID-19 really it's a pandemic kakati gogama tmaya dembe lyo bichwe nabye jo kufirizibwa bayinzo obutakuka kanti jangu no jo kubango inabyo firizibwa kati health worker yeye ino kutubulira nti tmedde mbo bato likozo otya zilenge bange madda obiso bubiti nzora uli anti vaccine zina duka misinde banzi nali mazuka kasanti covid jali ne bantu abasinga bakiriza covid kweno second wave ne fate wanusa ko first betutwalira abantu bafe kati doze ndale gendo okujja nadduka mangu ne bangema kati uli anabagamba nti bayingira dembeli ayizo pako nga ina biyefiriza ya But what to know leader Nadala Basomesa, what to Gamanti, Banji, Balu Zinga Moral, a Yok Somesa, Era, Banji, Bagan and Mirimo Genjaulo, Balimu Boda Boda, Balimu Kuba Matofali, Balimu Chi, Chino Techigendo Kosa education system again. Nga Abasomesa Basinga, Tevacha Garaku Dama Somero. Chitu Fechamas, Mababa Somesa Bako Sevanu. Abasomesa basika pani boza ngoye ku kyalo nze nagwe nalimanya yo zengoye ku kyalo yajja bambi nambulira mukona sibone ku sente kati agenda Abu Dhabi akuba cheyo nayenga kitufu kikoseze nya basomesa era bangi bayinza obutadda okujja kaba bagale nnyo nenga okuteko ne ku sente zineza boda boda zobulikana ku oyinza bambi bakosebwa nnyo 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 cho mukama asasire abasomesa baffe Bwe tudda ku nsonga ate ey'abaana kuba awo tutunuulidde omusomesa okutwaliza wamu naye waliwo n'ekigambo ky'abaana nga bw'ogambye abaana bali ku byalo abatasobola kusoma virtually bazannya buzannyi mulimu n'ekigambo ky'embuto kati nti bangi n'abalenzi in fact abafunye ku sente nga baze mu boda boda batandise okukola obulimulimu ku byalo nabo tebaagala kudda ku masomero kati we twogerera Chicho inzo kugira ate kukukosebwa COVID yono bwakoseza abaana n'ekigambo ky'amasomero kudda ku masomero. Kugamba yo muntu yalaba ne COVID. Kubanga COVID yakosa abaana. Emabega kawo twayita na uliako nti abaana bafunye embuto. Actually n'okuvira ddala mu lockdown eri abaana basinga tebakuma mu masomero. Kati ne tugamba yitukoze tutya ne tuyita abaana abo tubabuulirireko nobba waayo kantu twaloza tulina abaana nga 10 mu foundation zaffe muno tuyamba mu teenage mothers ne mpita mba LCs tufuna abaana abo ne abaana bajjanga 500 cause buno bajjula ora SOPs ne tugamba bannange nedda ne tuggalawo gates ekkubo ne lijjula abaana ng'omwana muto alina mwana munne abamu oredi baali bazadde bafuna mweri lockdown yasooka so abaana bangi abawala tebajja kuddayo kusoma okujjako abazadde bababuulirira ennyo kubanga omwana ebiseera ebisinga omubuulira ayinza okufuna second chance nagamba naye omanyi omwana kamulekere mami nzireyo nsome nfune future mbere nga Dr. Cool kubanga naye omwana wa buwala nayina PhD kanye abaana abalenzi bafunye ku ssente Era nayo challenge. Katuina kwa kulamu mulimu nga abazadde. Tubalage nti obusente buno obutini. Ate waliyo a bigger future. Buno obusente butono nnyo. Ne basoke baguminkizeemu ku basoke basome. Ya, basoke bafune ekintu ekirungi. Bali dire by'okukola oluvannyuma. Bakati guno mulembe nga tosomye. Omwana ayinza okukula n'atuka okwagala okwesimbawo. Nga tayina mpapula. Ate bambi ne yejjusa nti basenga naddeyo n'ensoma. Ya. Wewa, ndoza muna Uganda ulira ensonga eno. Na yoli ya inso gamba nti, mkulabo kuku, gwenga tunulira ebyenjigiriza. Ebyenjigiriza bino biyinza kunomalize ngadi. Kubanga, abana banji kati eyatula ekibiina eky'omusanvu. Sa weno yandibadde ndoza agenze na musini ya tuva. Na ye, abana bachari waka. Mkulabo kuku,
kiki abaana bano kye bandibadde bakola oba bazadde ki kye bandibadde bakola okuyamba ku baana bano nga batuula classes kati bali waka vachoteri nga bugambye wava kyo weziri wa ne Kampala naye je sanga abaana bo mbyalo amasomero go mbyalo ya kitufu data muzibu wa kufuna. So chiche wandibadde okubiriza omuzadde n'omwana yennyini kiki yandibadde akola mu kiseera nga kino. Nze mu kiseera nga kino nandibadde ndowooza nti abazadde abasobola bakoleko homeschooling waliwo abazadde nga yasomasomako tuleme kwefuula bizi nnyo tubere nga tusomesaako abaana awaka woba ng'osoma ng'abazadde tusomeseko abaana awaka tubere nga tulinako nga tuli in touch n'abasomesa b'abaana baffe baba sindikireko kuwaka kugamba omwana abeerenga tavira ddala mu system abeerenga akyasoma asoma nga embeera weeterera kuba ejja kuteera ata point tho tetulina fisho kati mpuli omwaliyo third wave ate ejje ya covid kugamba Allah yaleese ekizibu naye ngaabaana kati abali awaka babeerenga teberabira bitabo babenga barevisingako nga bali in touch n'abasomesa baabwe babaweereze ku work bajje nga bamakinge babasomesengako ebyempolampola ebyo nga wetulinde ensi okutereera mukulaba okukwo siye time okukyusa mu nsoma gye tusoma mu kubanga bangi abagamba n'ensoma gye tusoma nayo yeetaaga kinene okubanga ekolwako kubanga abamu n'essaawa eno bagamba nti abaana bandi badde bagenda kati mu masomo ga byamikono kukanika kubajja ebintu ebifaanana bwe bityo mukulaba ku actually twalwawo kubanga education system ya fe curriculum kati bagezezaho kukyusa curriculum but ense ne high school nenga education system ya fe te informing global challenges chovola bantu tuina abana bali unemployed banji nti omwana amala okusoma degree ya jirina nanoonya omulimu nga tagulaba bana fe banji nyo bali eyo Abu Dhabi nga basoma omwana alina degree walwa balooza nti abaana bwe batebasoma ng'omwana alina kati babasomesa abali eyo ya so education inakubeera really practical yes omwana abeere nga wamala okusoma takyanoonya mirimu kuba emirimu tegiriiyo nga basobola okufuluma nagenda n'akanika n'akola plumbing n'akola saloon kugamba asobola okusiba enviiri ebintu ebirabwako otherwise otuba nga tutunulira education okuinforminga employment eyaffe tekyasobola kukikola abasomye bangi emirimu mitono ate n'abaliyo tebaagala kuvaayo ndowooza owulidde munnayuganda ku nsonga ey'ebyenjigiriza okugyako ng'olina hajati kyoyongerako ku kigambo ky'ebyenjigiriza naye nze njagala kubivaako kati sinanyo kyenyongerako naye nga we tugambye nti tulina okugenda practical vacho we kati yeriko kubanga kati abaana abatasobola kusoma online era bambi bajja kufuna obuzibu bajja kulaba nga tebasobola kukompitinga ne bannaabwe ate nga ne bano tubeetaaga kubanga abaana baffe bajja kuwangalanga naabo mu nsi baite bajja kubeera nga eri mu island bajja kubeera mukoga gavumenti etukwatireko kuba gavumenti kati yo erina obusobozi okutereeza embeera mama ndoza awulidde Mama ateko kubanga awulidde ensonga eno ate jajja tulina mama ategere nti wakyaliwo obuzibu bwalina okuyambira ddala bongeremu akasente ne intaneti bagisse bayinza n'ogamba abaana basoma tebalina kusasula intaneti gavumenti eba ekisobola masomo gonna ne bagawayaringa nga abaana intaneti bafuna yabwerere kisoboka Njagala tukendeko ku nsonga ya foundations zindaba wano kubanga ndaba ubinji Muslim Women Foundation eno Anwar then ndaba wano Sheikh Muzaata Sheikh Kulthum Muzaata Foundation kyekigenda maso bwe ndaba ebintu nga binonga bikuli emabega wano foundations zino Chechi zikutandisawo era oli yandiyagadde okwongera okuzitegeera kuba ndaba za njawulo zonna. Kati eno Muslim Women Foundation iyo nkadde mama w'abano bonna. Najitandikawo dda Sheikh yangamba nti yali tanfiiringa mu society. Nangamba yes osomye naye nkwagala mu community. Nangamba yi yakyoyinza okukola. Kati wenayiiya wenasirikira ennyo nangamba ndoza ntandikewo foundation. Nga eyamba abakyala
Kadinitani kene Muslim Women Foundation. Ngeyamba bachala, olu mchala gotuwa zimbida wenyumba, yali asula mchibao, nabana babidi mbasatu, natuza yabana masomero, webitu bitu walinga tukula. Kati hata Sheikh wafa, yalinga yamba nyumba mulekwa. Kati wano wakawa banga orphanage. Nga uli anti mzadi wa fude, nga akuleta, na akusomesa, na akulabilida. Nenga makatuguleo edi, ila kuchivola anti kuliko to support an orphan. Ya Sheikh Kulthum Muzaata Foundation. Mbedenga nyambira mba mulekwa. Kwa mulekwa mba yamba anti, na ina somero liangeli nali nkwazi liliwa kisao, balita annual baby school. Nina lindi kwazi difu na mkasente. Nekati, unafune chilozo cho kwanti ba ofanziba nubeta aga support. Nengamba kambaleke ba sumerenga mubanawe kwa umsumesa sente zo mwanga sumesa umanumu. Ila zo mwanga sumesa bana kumi. So ba ofanziba mba wa free education. Katuwa mala primary, nina masomero gena yogera na go katenga kakunguru high Bombay, bampa bursaries. Abana bo jemba sindi kani basuma high school. Ni university wocho, obogerera yo ni bafuna wichitio. Katene ya annual Muzaata Charity Foundation. Mm. Najikolera baby wange. Njagala omwana oyo akulichivula kuliko to support an orphan. Mm. Akuze mulekwa, daddy yagenda mangu. Njagala akulik ngachimanyi nti aino kuyamba. Ya nchimanyi annual Allah jamutera mubarak. Daddy waya musabira. Nange musabira. Omanyi munsi muno bagamba nti oba omukisa gusinga. Oba amagezi. Bala ngeji bachogera. Mm. Niaba natuino basabira. Chemanyi Allah ulize duwa yomuzadde. Kati mwana angoni waliba Allah mteredde mu mukisa nabera bulungi aino kujukira mulekwa tuveye yo njaka okay njala kudayo eri oli mama waba nubona Muslim Women Foundation njengala kudda nti so far bubo tunulira oyambye chenkana chi naddala ku nsonga ya bachala okusobola okulabanga empowering Bachala, nakula YouTube channel yange, ya Dr. Hajat Kulthum Muzaata Official. Tupila kwenye programs ezisomesa abachala. Nyababa teenagers, mba counselinga, mba wa support mungeri enja ulu. Nyambira mba na muandu. Mba na muandu banubeta goku yamba mumbere enja ulu. Kwa zina chizula nti omuchala wa afira kwa bawe, mu Afrika mno. Tiba musembeza. Bwala buli omwa bamugamba genda ofumbire ninga tabera ne badeni y'abaana bano ne kenyini okuhilinga okumwa support mu ngeri enjawulo olusi yetagayo ka capital abakyala abasinga mu Africa na dala fa abasilamu twamanyira nnyo ba hajj to provide kati olutandika obulamu obupya so ebyo tubikolera nnyo abakyala mu mbeera efaana bwetyo tulabirira mu bannamwandu ne tubabudaabuda ne tubabuulirira Netuwa yamba mungeri ya zendia ulo kusinza kuchizibwe chiba chikulese. Olia niso kubuza anti, akasente kavawa hajati. Kwanga, bugamba anti, walio tandise somero na yera. Bae, kati olia niso kubuza anti, binovyo nabi okolo kuyamba, sinto zijawa. Kati binovyo nabi okolo kuyamba, ninamu kasente, ninamu kasente. Sawa kula munyo, ne kugamba, omanyo kuyamba techikota kisakupa na sente nyingi. Nino mlimbu kwange mkesisi, atela ndi lecturer, nsomesa. Atela nabu business wangu obutini tini mpola mpola. Nenge chukuru, ntila wemubanga mwina che muagalu kugaba. Tuita mikwano Jeff. Kadre tuwa itaba teenage mothers, naita mikwano jangene jimpe nguye, ba Doreen, ba Vivian. Bampe ngoye abantu banji walono mwami twakolagana ne aina foundation bajita a future of an orphan twakolagana naye ne batuwe ngoye ne batuwa pampas nga tobwe bwabana batu ngoye za bamama so okuyamba kuno oluskweta ganga so you can mobilize atenu wayo so te chikweta kisanti otuleyo gamenti kabalo kufuna sente nyambe nedda Abantu banji abali yonga baino mtimo kuyamba. Nenga tebesi gabaga mba tuwani anatusa. Ndesa zino mfunye mikwano minje jinga mba hajati. Njagala kuyamba kone nyambi entia. Nenu mga mba wede zinguye ni muzi delivering ajizili nuku bila. Webitio. So techita kisa kubana nyu kubanti uyamba. Cheta kisa ngo inamu kwa katini tini. Nuku bango usuwe kutukili abantu noba convincing. Omayu servicinga anze foundation sisi manyinyo. Na yee. Olia inso kubuza na gama anti negatante ya kufoundation
benefiting antia mu foundation. Okwega tautia ku foundation yene ya. Ngakati Muslim Women Foundation. Yatandikibwawo Hajati Kulthum Muzaata. Okay, members, jona baden jogani vice president wange wa mita swagia. Nimuga mnange nwagena nozala, bintu binji biku iseke, bintu binji jikozi. Nangamba, Hajati ngenda kuma omu nango mwana agenza kula kula. Nenge chukuru otukubile simu, netuja netukuisa mkonstitution ya fe. Noja notuwe gatako, ya, buwechitio. Ate ofuna motia, kati fwa omuntu oze miaka asatu. I think tolowoza nyo mfuna, ebien sibino, tabi kutuwala nyo. Lowoza nyo kwa ahira. Fikati fetu maife mbusilame, nti uoyambo funa mnye mpeira. So ogamba mbulichimu mfuna mu. Ogenda okula lowoze, dekira okuloze nyo kufuna mu. Lowoze okuyamba, ateba tugambu uoyamba, era katonda ya yongero ku blessing. Baba ntuba no, asanyukana kusomele dua, ala kudize, wabambi wabale kunyamba. Ngoba tuba nchi. Mileage jyo tadembola mu bwengo muyambi golabanga katini nenga teka coming a lot to him or her. So katugamenti singa omwana aliyeyo nga mulekwa singa omchala aliyeyo nga namwandu embeera tetambula bulungi asobola kunonya Hajati Muzaata. Yes, omchala wabanga aliyeyo embeera tetambula bulungi omwana nga mulekwa anonya ko ku 0782 248510. 0782 248510. Era kumbadde njagala okazze mu Luganda kubanga nkimanyi nti eriyo maama eyo ajagamba zero biki bye biki. Omukyala ali eyo nga yeetaaga okuyambibwa oba omwana nga mulekwa. So si omwana nga ayina bazadde be neti bali bulungi. Njaga omwana nga mulekwa. Abanoonyako ku zero bagita batya mu Luganda. Noti musanvu munana biri biri nya munana tano kumi. Wewawo mbadde nindiridde okuwulira bw'obwogera mulimi Oluganda naye era obwogedde okutwalisawomu. Wewawo atulabe omulungi tukyagenda maaso n'okubanga tuwayamu. Tuli ne Dr. Kulthum Muzaata gwe tugenda maaso n'okubanga tuwayamu naye olunaku olwaleero. Mchala muna byanjigiriza naye n'ebirala byakoze bingi. Foundation zirabye zasobodde okubanga agulawo. Enetambudde etya? Etambudde bulungi. Nyirwa kuba nti nno nga we government supporting ba orphans ate musimu gabadde magule through education. Musimu gabadde magali. Naye nga tubadde tuwandiika. Tuwandise abaana tuba registering. Kati tunaba tuguddewo inshallah bajja kujja basome. So that means mugaba bursaries. Yeah, actually bali tuba free education but bursaries normally bakugamba nti nkuwadde sasula yoko. Yani bano woba mulekwa tosasula anything ojja nosoma. Okay. Hajati naye ndi mulekwa simanyi oba emyaka gyendi mu. abato bambi abatamaina future mzadde afudde aliawo mama aliawo tamaina watandikira banange nokufira omusajja nga kibi bakati obe olaba kati nange kinjinga tanga nalina muko ne kati mama abadde awaka embeera ebeera mbi nnyo abaana daddy abadde providing abuli kimu tebakyalya ku mugati bane bamulekwa basomoze mwaka nkubulite abo bonna bonna abakuza simanya bani. Bajukira abaana abo nga baamala ddokula bafunye erinnyo bakusente. N'essaawa ey'obuzibu tebabeerawo. Ku mbeera eyo njagala twogere ku katono mu kubutabanko mu maka kubanga nkimanyi nti bw'otandika foundation zizino bingi by'owulira bingi by'osobola okufuna naddala mu bantu baffe eyo abayita mu mbeera bw'etyo bannamwandu bamulekwa okutwaliza wamu. Obutabanguko mu maka naddala mu kiseera kino ekya COVID-19. Goinza chogera kochi kubanga bagamba nabwo bweyongedde okutwaliza wamu basajja bavu alaba kuba bukubi kati ate bwe kituuka ku namwandu musajja tewali naye nabo beyi abafunayo abantu baabwe ate ne wesanganga be babayisiza obubi n'eki kyoyogera ku nsonga y'obutabanko maka mu kiseera kino ekya COVID-19. Kituufu security tugamba juzi nakyaza ko afande muzora ku channel yange ya YouTube
natugamba nti kitufu obutabangu kwa maka bwe bubaddenga wo nate mu COVID-19 weyonga nti abantu bali mu lockdown ne bulijjo manyi munakera na agenda tobera nnyo na yawo kumunyiza ne kuno bali bonna naye nga nze nfunye nnyo embozi z'abakyala ne neewuunya ekiri mu nsi olwo omukyala ali awo mukono yandetera ensonga ye nti yalina omwami we aina omusajja sigamba nti bayawukanya aina omwami naye yagenda n'akwata omwana we yasooka n'amufunisa olubuto eye mbu omukyala n'amugyawo n'amutwala embaali omwami akwata mwana we sina mwana nti wamukyala nti yajja naye ne mwana waabwe bombi kati omwami yaba ayagala okukwata owookubiri ono kwe kumugyawo nannoonyaako muyambye ntya ne mugalo ekyo so sina ogenda ku poliisi nga sinaba nakuyingira mu nsonga ezo Nangama ni dahajati, sinza genda kupolisi. Nga newo manye byabakyala. Ngenda kuswala. Nti omwami wange yabadagala kwatu omwana. N'omwana wange agenda kuswala. Baka tioli yafuna olubuto na mujawo era sitemanyi. Nti olubuto lwa taata we. So abakyala tusomozebwa nnyo. Nera abami abali yobeddeko. Bale bafunemu akobuntu. Baka tioyinza otya kubanga wasa mukyala wo. Omugamba nti omwagala nnyo. Atoli omwami yali mujozi. Namugamba n'omwana wa kusinga. Nga wamugamba so chana kunyo simanyi bane mbazungu je bali nenza basajja ba Africa ababera bajoga abakyala babwe koti okoloti ekintu ngecho really omukyala ogwo gamba gwoyagala mama w'abaana bo nenga abakyala tubere baguminkiriza n'abaami mwe n'olabanga atabuse I think mwe mu space ogenda okuddanga akakanya obusungu temuyomba temuwanyisiganya bi kwe kuva okulwana kwe kuva okutingana kozo boiling obusungu nina boiling obusungu kati ebiddirira nga mwembi mwina obusungu mukama eka yamanya jalo bakabo eri abaana b'obuwala n'abakyala abatulaba essaawa eno abaana b'obuwala obubaka bw'ensooka okubawa kubeera bakodo nnyo kubera bakodo nnyo batume mmere waka nedda baleme okwegadanga mu nsonga ze bakita bakyeza obukulu nga bakyali baana bato kubanga ekyo kintu kirimu obuzibu bunene nnyo eri omwana kikosa enkula ye kikosa emikisa gye kubanga omwana ono watandika okwegatanga mwana muto n'abasajja nga we nalaba wana abaana bajja wano mbu abasajja babalimba mbajja ba wa ssente naye nga talina na kyayamba dsibye kale sukalimu ebituli ne tumumwa ku ngoye omwana agenda funa obulwadde kati oba kyalowooza covid bana covid naye yali asobola omukwata through kissing ne tulina HIV tulina endwadde ez'obukaba nnyingi nnyo zikyaliyo omwana wanafuna endwadde ezo obulamu bwe bukendeera omwana future ye ekendeera ebintu binnyo by'osobola okukola nga obikola in the right time ebirungi biri mu maaso basoke baguminkirize bamale okusoma babere baguminkirize bawuliza abazadde baabwe babeere awo akabayambe ku bazadde emirimu ebirungi biri maaso bajja kutuuka ku buwanguzi njagala buli muwala ali eyatulaba essaawa zino aleete ekikofiira nga kye nnaleeta kisobokera ddala afuuke dokita kisobokera ddala omwana omuwala okufuuka dokita so ate mbwe nyumirizaamu nze nfunyemu ebirungi bingi nnyo nze sikya ndaga mbu mafuta sima ebiki oh my god. Doctor nsaba kubuuzaako. Basa iyo. Webityo. Kwa gamba chijia ne mixa. So abaana bawala bambi. Babere baguminkiriza. Balime kwe kwa sambo. Ekata tuli bulungi. Ebirungi biri mu maaso. Babere waka. Basume ku Bible. Basume ku Quran. Babere nga bawuliriza ku bintu. Balime kubera ku Facebook. Taina data. Aino mwono nyaku buli musajja ku kyalo. Omwana omuto ekikubeza n'essimu nga n'abazadde sibe baagi kuwonoonya data kyaki time ejja kutuuka n'emirembe gikyuse nga waliwo na bintu birala nnyo so time bagikozese bulungi ongambye ani omulala omukyala ali eyo yenna mbakubiza babeere bakyala bakozi omulembe guno gwakyuse kati nze njogera ngo namwandu mu first perspective nti wobeera ng'oli mukyala gwe ng'oli eyo weetuddeko omwami lwali kuvaako ensene ejja kuddugala ng'atemisa n'okitegeere kubanga ng'obadde tukolangako omwami n'akulekera abaana ensene egenda kukwokya ogenda kunoonya akuwasa kugamba nga tolina na nkyogere ntya tolina class ngenda yenna yenna anti munaye abaana ate munanga wanya nangulira emmere olumba bulombi ate osange nga oyongedde ebizibu
kubizi waredi biolina. So nza abakyala wana bakubiza babereba. Kwa zuwana wali, obo wali kadala kanyanya, obo kola, unuunda, manda, obo wali mwofisi, obo wali abakyala bakole. Gwali ya wakango wali rangaru. Walu mitu yosobolo kukole la wakango, okulunda, ngokola liquid soap. Actually na mfoundation zafe. Tusa mesebi ntwebi abakyala, free of charge. Yes, abakyala bali abajiba mu foundation zaffe tubasomesa ebintu ebyo by'emikono free of charge tusomesa ebyalaani, saluuni, nga byabwerere. So mukyala ali eyo yenna. Tolera ngalo. Kyo nnyinza obasibirira. Atwabo mungi yahajati Kulthum Muzaata.